tazibagasa okutandika n'olwaleero emirembe gyonna paka lwe muligenda mu ttaka. Mukama Katonda ayisa amazzi mu ttaka ne tuganywa nga tigalumira, yaliranye kikajja okugamula ne kimu n'ekikawo kyala ne kiwooma. Tuzze wano nga tulina omwana omulenzi nga wano waliwo omwana omuwala. Ayina yayongerwako mu kibanja ky'omugumba temuba malaalo. Taata okutta emitu ng'amakaga n'abalala bagwambuuki. Tusaba okkirize nti mu nteekateeka yaffe ffe tuzze kuzaalibwa mwanyinaze kkakkana. Taata binono bye twogera ye mukulu. Mukulu beene yabyogerako. Si yeyeko ebitabo by'eddiini bigamba nti bw'obula omukyala ng'oli mwami, omukyala bw'abula omwami era abeera tawera. Mukulu beenero yajja mu buddu, yali azze kuggulawo mipiira. Sinziggu gyali muli kuli Yesu nikyo kisaawe ekizinga buddu kyonna. Wakati wa kooki ne buddu. Mupiira ogwo gwasambibwa ne gunyuma nnyo. Nze ne mwannyina nze ono twaliyo. Twalina muto waffe mwana mulenzi ogenda kumulaba atese nga galubigiwero ng'amazzi fiti ng'ebigere. Naye yajja era bire ku byemizanjo kubanga bikulaakulanye era omuntu okadde oba obiigoberera. Tugenda okuwulira mulimu omulanga omwana omuwala gwe yakuba. Ategeeza abaaliwo bonna bonna baga nti nze sikirabanga kino, yayogeza na birimi senga bansiiza amasanda waje. Ono yantegeeza mwanyinaze fukamira kubanga binogoba byogera gwo wantegeeza nti omwana gwe twatambudde naye mukazi wattu togwagoberera twamugambye tojjambu wakiri naagendera kamembeatnomukolo gunogumukoze onokulaba abadde munene ng'asingako wano naye akozerwa mukolo guno wange gumuwubidde munnaku nnya bwe tumuwuba bwe tumuzze nate nga ne mukodomi waffe naye awuba taata ono yabadde yeemazima